tatu laba njaga lontwale wale takali angeje nagula na etaka wali gulotya etaka elyo ninabe nali nesiga babanonyeje taka nemba weleza sente kati bone bankulize taka ugambe wale kawazi wali gula chiri chitecho ninawe naleka ba benaleka bankulize taka naba wa sente nalo tata yaliko naba sindikira sente naba sindikira sente wena basindikira sente bagule taka yado nali bali pesa bulungi na kitufu bali guze kati ono yenda musindikira za kuzimba eta kanaleka dondi sasudi andi wogambo ono ye obato muwadde kitibwa atenga tata wo kati tata ono bansonyiwe tata kati tanesiga kati tata ono nsonyiwe tata gwasi zoleta wanene obuta kwesiga ushitegira orensonga igwe omwana yakamala no wiki sezibere sato akugamba ebibye ebibye sibira baba nga mugamba agominkirizemu njabbe na gominkiriza mpaka de atata amula ona mu asente zokuzimba sima itampeza kutifana ngawe bampeleze ebye takanti tuguze wan tampeza kutifana nyinti tutandise ko kumusingi bantu bagambye ko ndata wata ko kwatsa nali sina nali sina nali simu nojigana nganze sibimanyi sijisobola kati ya ono yakushindi yakwe fanya bya mchala wo mbinsindi kyachi yakwigize ya whatsapp nganje kugulini mwana wange Jackson katugende olabe takali wedidi tutukeo katutukeo neka asumye kulike kizimbe we kiri kuba unja kuntu anatonda ge bulazi takanga shindi nazikuweze zokuzimba kasumye kulike kizimbe katugende tutuse chenkana tutuseo kale isifude mwebale kwekuumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishiti mbagala nnyo mwenabe kumirako luba lunaku lwa kusatu mba ntuse nebyansi gyebyaggweera naye nga nyongero bajjukiza mwena mwena abali eyo gwe nawena nga wandyagadde okusala omubiri n'okujjanjaba obulwadde obwa ulcers osobola okuyita kwenamba n'osala olubuto n'osala emikono n'osala omubiri gwonna oba kyoyagala bw'oba oyagala kusala olubuto lwokka mwatu n'olusala n'osobola okuba ng'obeera mu bulamu obweyagaza nabagamba nti abaaliwo ne mundaba we nali nenkana ne kati we nenkana gwe wenna osobola okulaba nti wakati wange owasegawa omukadde n'owakakati waliwo enjawulo era oba okiraba nga naye wandikyagadde osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2 n'ogamba segawa nange ekyamazima omubiri gumazeko emirembe kubanga obunene busobola okuleetera pressure busobola okuleetera endwadde nga sukaali webityo omugejjo n'obeerawo buli kaseera nga tolina mirembe ng'ofiiringa kwegama buli kaseera ng'owuliranga omukoowu fatigi ebyo byonna byonna byewale ng'oyita kwenamba lisobola okutuukako yonna n'obeera bweru wa ggwanga n'obeera wano mu ggwanga era Uganda kale mwenna abalikozesa mwebale kuba kyemmanyi abaakalifuna bo bangi kati kaakati emboozi gye tulina ya Jackson kossa taata we n'omukyala ttaka nsonga za ttaka ettaka lifuuse ettaka emboozi abataaliwo mu kugiraba mu ntandikwa yali nti omwami Jackson bwe yali asimbula okuva mu ggwanga erya Uganda yaleka nga ali mu process egula ettaka bwaleka mu process egula ettaka taata we n'asobola okumuguliza ettaka bwamuguliza ettaka ono yali mu process egenda e Nigeria n'agenda naye nga ettaka gye liri oba balimugulidde mwattu nga tamanyiiwo naye nga yali alese sente ng'akyaliwo bamuguliza ettaka olw'ensonga nti taata we yali amwesiga era yagenda okuva mu ggwanga era Uganda ng'ali ku shuwa nti taata we amuguliza ettaka lyataasobola kulabako era n'amugamba nti atandise okuzimba naye nga mu kutandika okuzimba nga tamusindikira bifaananyi tamusindikira ki
ngaliyao yebuza abuza kino na kino na kiri paka omutabani aweyakomyewo ne mugamba tugendo sinkane tata tumanye ekitofu kuba abadde yakabeerawo omwezi gumu nga tata amubuza abuza kale katulabe ebyagenda mu maaso nze sigawa mulishidi mwena mbagala nyo musiyo naze musinzira mukakane tugenda njengendo kulaga naye mama mumuje tugende nakurashye mutegera yo mu mutugobere bugoberezi kaka namu Jackson kaka na mwana wangu eno na ujabe chigira cherere wakola chimu cha kugoberera kulaba uwa walichi nyumba yo tegera toyogera binji nyo mzee nhunate waguka tutu mzee tutu mzee mzee tuta tuambuke muambuke muani etata gale Ulishimu ya gawa bachi kukolele. Jeni nyumba jesika nina wali laba kwenye. Eri wa. Tutu use mwana ange Jackson. Yo, sejira beri wa. Mwana ange Jackson nyumba lino. Gano gema buloka kakizimba. Soko nyoko tati. Nyumba vele tianga jeno. Jira yiku kwenye fana namu. Ngatika na buloka gala gaba kaguo cha jojozi wani. Chitia chitia. Zinoze bloke zizimbe nyumba yu mwana wangu Jackson. Ochikaka sa yene nyumba nye? Yene nyumba yu. Uzili seneze ndakuwa. Butele. Yeta tunja gaza. Mwana wangu. Mwana wangu Jackson. Jackson. Bwekana mwana wangu wakala mwanyira ba wange. Nse. Kazime soko vipi. Wakala mwanyira. Oroku wa nyumba buyumba. Jo yakala mwuku vila ko. Tatu dema zima sente zangi son. Banna. Nse kuweza la mwamba. Daga mwuka na laba laba laba. Abantu bafirwa ngako bintu. Abantu bafirwa ngako bintu. Mwamesega. Omwana ono kuvolwa lero. Sija kuni mayemu. Omwana ono muvuddemu. Onkoze ubi. Dadda wa. Dadda kati cha chi nyumba bulambo. Linda ko. Enyumba bulambo. Nze. Don sirisa. Mulase nyumba bulambo. Nemulaka na matafali akajikola ko. Nze tata muifana yebanda ga ploti ngije ali efana muzi. Ono poti yaite fana ko bwe. Enyumba yo yiyo gano ge matafali akajikola ko. Gano ge matafali. Ah ge matafali akajikola ko. Eh tata cha siri wa. Tata nyumba yange yo. So banna. Mwambe sega. Tata shia. Mwambe sega. Olama mwana. Tata enyumba yange. Olama mwana go amulese. Go walese mwana. Go amukwati jamba injo agala mukuba. Go walese mwana. Go yagala mukuba. Tata enyumba yange. Mwana yo sega. Go amukwati jamba injo agala mukuba. Enyumba yiyo njimulase. Gano ge matafali akajikola ko. Enyumba yiyo. Omurani soro mwaka yu, domo so simula mubo. Una simula mubo. Omo simula mubo. Don sirisa, don sirisa. Don sirisa. Ono ba wange. Saga ademu kujia wangu. Mulaze nyumba ya kandenga mpeke nyumba ye. Nage nyumba ya kandenga mpeke nyumba ye. Mulaze nyumba ye, mulaze matakwa ya kandenga zimba. Bwani sirisa no vipamu ya mitu vila. Soa bifamu. Soa la bifamu. Ono soko. Yote mwili ya kutesa. Ono mama wo. Si sobola. Nabe nyumba janaga. Wewe nyumba sio banga yeye. Oba bula kubwa. Yesele zona zaze banga. Oba bula kubwa. Kati ba kamati cha Tata nze ku bintu byanna kusindi seleze nakuwa sisubira kubanga azimbe no nyumba na obwa sibula seleze nakaze nakuwa obwa sibula mubo sibula mubo na bano bo manyenja bakwa mu sente gwe ngakurachi vayo kakube no kakuba nakubani ononya bona bona bulambo kati waba taina kabla sa nyumba ogenda kola ochi ntware wali nyumba ya mwana sagawa eyo ya nyumba bada mungamba okubale ezambala ge nyumba eno nyumba wale yale kaguzo eba mugulira banene bamusindikire bifana enyumba eno wakoge matafali enyumba wako pote komawa bulaje bawali wagulu netuka wane manga ebuloka zikubibwa muze zizimbe nyumba yu zitata sewo siwe tuto ayipotesezza wansu wanga bante nyumba ewe ya twavde ngame nyumba ya gwadda Eta tagwe kononya soko lindeko tata gweke neka mwani sema yakala na tukuba akwa jeo niko soko ti neka neka na makoka neka
Look at I'm going to go to the city. Nedda ngoli muzadde ene nyumba sobalo jiga mantino ye mwanawo nti ye nyumba jo wadde mwanawo jo muzimbiro kakasa dadala ubango ali muzimbi kusendeza kusindikiro ye ye nyumba tata wani bade mugezi ngaba amasoga ya sindike sente nayo mwana oyo ebintu bye bizibu ate bicha ebintu tubikwata empola mpola tata ngaba mazima saka kunzi jako Omana ya sindikanga sende, nenga sende za sindika. Mbola mpula. Oyagala mazima genka na wa. Kasi kwa wanisise, mbuzi za tata wange. Bakitule mbango liyokote gela mazima. Ama katimuzei, ngamba mazima. Kamunyo nyole mchawala soko sidikemu. Nawe tonsidisa. Kansoke munyo nyole mungu taba nyole. Singa bakubye. Wanukwambia mwa mazima. Bakate wa manyama mazima yinsonga lwachina tambude na hawe. Kansoke munyo nyole mungu. Jackson ya sende ze wa sindikanga, wazi sindikanga mubi tundu tundu. Tusobola okuba bloka n'okuzimba eyo ennyumba yo. Ekyamazima Jackson, njagala obeere mukakkamu. Tonyiga esente zo ze waweerezanga mwana wange. Nsobola okuzikuddiza. Olaba oyagadde okuba kitaawo. Sente zo za nnyamba. Mwe nayanjula nnyoko ono, maama wo. Ne sente zo weziri nsobola okuzikuddiza. Ne wotazimuddiza. Wotazimuddiza genda kola wochi. Kakati wachi oyo tongamba tusende wazikuwesa ebyo. Ne sitakambwa. Kyabadde kizibu okunyonyola. Naye mbadde nina okukuleeta nkulage ennyumba waweeri. Tokiraba kati nga osinziira ku ky'okusonyiwa. Wandibingambidde eri waka ne mmanya nti taata yakozesa sente wezi ne bwezi ti. Bwemaagumamu katono omwami Ssegawa. Awo bwe tutyo bwe tuli. Kati nze kati ngenda kukola ntya kuba njagala kufuna wakusula wango bedde wuwo gumaagumamu katono tagumaagumamu yeeyiye ng'omuntu taata simusajjamu omuzannyo ngagwe naawe wasobola okwetongola naye yeetongole ennyumba laba gyondaga laba wondeese ate onnyumiza sitole sitole ezo kati nze ngenda malako ntya mbulamu omanye nga ejjira menyika mukula ze ssente taata saagala kunzijjako Jackson, No, you're going to go to Jackson. Na yenze, amani mpuli la gaki ndide. Wemba mfude mnyumba. Mbade njagala tukole ndagano. Sobolo kumule kere nyumba yangi, najisikira. Ngajisikira kudiru chi muami. Ngajisikira kudiru chi. Zabana vengendo kuzala kongeo. Abana vengendo kuzala ngena bate kawa. Tati, ngena bate kawa. Kwecho, tote, sanawe, ton sirisa. Tati, ngejo kami ndagano. Soko, jano tumayize ndagano. Tainachi ya kugamba. Zabana vengendo kuzala bagenda bera wa. Adi ya watu atitugendo kukula. Tata, ibitu bino bivale atidemu. Omwana uno, omwana guwazala. Ukutuko kugamba wadi, kutuwa ndiche unyisi. Tata njagala lewe nyumba mbutufu tata. Chewu unye sana emu ameseganze ndi musajja muzimbi. E nyumba okutuuka awo. Ebera nge wedde. E sento mwana ze yaweereza. Zasobola okukola mwekyo. Endala nazikozesa ku mikolo. Kuba mwana namuyita okujja ku mikolo. Teyajja. Bina nsinga okwagala okumunyonnyola. Te sente ze nzikozesezzaako. Naye kati wano ennyumba ebula kukusereka buserese mabaati. Ennyumba eno ebula kukinaki? Ennyumba ebula kukusereka nakuyiwa wansi wokka nakuteekamu madirisa. Sente teyazisindika ezibikola?
Esente zali ntunu. Na esente zezimu nazikoze sako kumikulu. Kati emikulu jahito jisowala kulinda simu. Jahito jisowala kulinda. Biyonsonga lachi na mui itaje. Munyo nyoli. Na atajana kumikulu. Sente zene nzikoze sako. Katika kati ugina kuru. Ugina kuru tiatatani. Natenja kala wangi. Echama zima. Mwami segawa. Wawelekete ku Jackson mutabani wangu. Kakati mbade ntisa. Zempuli la amanyi gampede mu amanyi matuna. Jackson. Enyumba waka. Nze wemba mvude munsi. Mbade njagale nyumba eringa jobo sikida. Uria. Okuleka Jackson kakati enyumba yange zempuli la amanyi gakendede. Wemba mvude mu bulamu bwenseno mbade njagale nyumba eri jobo sikida. Tukolenda bano. Uria nze njagala nyumba yange. Nyumba chijomuwa. Nyumba chijomuwa jagendo sikida. I'm going to go to the house. Na jira guminkirizamu kati echo nyumba eriye waka value yayo yenkana ne yeno sende zo musirika zibamu sende zina musindike ye nyumba ye waka eri wansi nyo katando ulide chagambe na jira guminkirizamu kati wate nokwate mpapula zawe waka nozi musingira ngo musingo chiba chitya Gazim singing. Tata nze nkubuli de banga liweddeyo lye nkuminkirize bintu byagala kati. Kati kakati. Obyagala lwampaka. Namuwa sente nga nimwadde mu bulungi. Obyagala lwampaka. Kati wakugamba nti nenda gano etagenda. Ebintu byajja bifuna kubanga nkulaze nyumba yo ngikulaze weri. N'amatafali agagikolako gagano wegali. Gumikiriza mu gumikirize nyumba yebulako madirisa ebulako mabati. Tata oyingira. Ne tata. Omuntu yakuwa sente okumaliriza nyumba obanga kino kyomulaga. It's really disappointing. You should get it. That tomba se mani kangu na kwe sanga. Chitu ufunai mwa misaga umano yani zaida na muita angana gani la yu. Gazensonge zimu zenjaga lokumuvu ida. Neta ata otekote senti mkuanjula. Kwa mani tatu kuzama goba. Tekuzama goba umuvu zanga ni. Kati omuchala. Akasera kwa nali sina sengu. Bino bivemu. Umuvu zanga ni ono bawa. Nali sina sengu. Bawa. Mkazo na yongira mwe bintu aleta we mbe. Ono bawa ange toina chomuganga. Watu watu gabyo muleke. Kasitamba naze ekifo. Nkulaze ekifo ne nyumba yowe yakoma. Nze lati ata sitiro nkya kuba nje bintu byange ne nyumba temala. Kwata mpolo ja kubifuna. Gumikiriza amukato. Deka, tata, tulambuze ko kulina takawe ko mane bele tandiki. Soko kakana mu kata. Soko tulambuze. Tulage takawe ko mane bele tandiki. Tugene mbalage. Mwoto fula mawantu wangoga mambu. Kati wana singata singoro takula giri deko dala. Ewana, ewana. Singoro takula giri deko dala. Kwa sawa wana, kwa sawa kumikiza na iwana watu wafana honda honda. Singoro takula giri deko dala. Tutaandikira wali. Tutaandikira wali kuchitichidi. Chiruwa. Tutaandikira wano kumutikulo. Hii. Mkubodo na una. Tutaandikira wano nifujeri. Kukasori oli. Nori yoko kilida. Paka mulio mwenye nyumba yu. Sente zangezo watu wa zivalamu magezi. Gwoma yenge jemmenye kamu katu. Wakulashita zivalamu magezi. Ate gwoma nangu. Abatu mufi babe wende babala gampewo. Gwaba kuyange vayine nekutekale bakulaze. Abatu babala gampewo. Ate otale kana. Sente zo za kubanga buloka. Sente zo zizimbe nyumba. Gwetata. Uli wanoni mkumbu zaabu. Echama zimebi intu. Sima nyichichi. Chije tukena kukulidinga na cho. Omwana ono ogena muko upaseti ngotia. Omwana ono mwami sega. Mwakanta ambuza munta ambuza okuvu weda. Nobude mubulapa. Obude babisi wadeda. Afunye na umu kiso mwana oyo. Lwakume mpisa zembi nyo mwana oyo. Nyate gomuzari. Aina necha sanze uo.
abalala bagenda ne badda ne batasanga una kintu na kimu ne mulaze takalie ne mulaga ne nyumba jitumuzimbiddeko ne bibulako omuntu nawe enyumba sojira ko omuntu ngakuweza sente zobo bwana na okuja ko ngajja kuata mpola mpola sente zetu inzo zisasula mpola mpola data wandi bayo yogera bulungi ngatata kuba nakuweza sente zange mu bulungi Nazi kuwa mani nchubile chintu echirunji waka. Chitufu echo naenze mkunye mnyode sendezo na yandula mwa mchala. Katigwa walito ya gala nyandule mchala ajenga nyirira. Katigwa mchala kwa mchala wata wako la kubiyange. Mchala wako ila kubiyange. E wale ya gala nyandule mchala nga msiufu. Tata, lava watu lava wafana una. Wanongo kastote gede wanti uwo. Abala lavabe nato vaina na una. Katigwa kastote gede wanti uwo. Kulaza ne nyumbe limu. Tata. Zisagala bitu byakunzi jako nagambye da wana watu ze sina kusima ola watu ona ona kuvira da noyezane mwamesega omwana naja kwere meso kufuna ebintu bye enjogera yembi ate batya tati abantu bakulu tumukwatidwe kise ebintu betutanso bimula gampola mpola neka kati ja kwere mesano kufuna ebintu byo wobo yagala tugende katutule tujja kuandika Ngai na bade ntesezza na. Tata siwo zisagala bintu byakundu isakubandi agala bintu byange. Tayagala bintu byange. Ebintu bya kufuna na ekwata mpola mpola. Sagala bintu byakundu ate kwa mukazi kwa nawe silika. Nawe mukazi kwa silika. Mukazi kwa silika. Ndozo kira mwa misaga tati abantu bakulu. Ze tata. Ono nyina muda munga wayagala. Ze nakambe da mama wange mumanyi tata. Taliyo. Kale mama wo bango mumanyi lwachi sigo wazisindikiranga. Obanga wo. Ndakunyonyodde nsonga zange lwachi mama samu wasende. Nesindi kilono omuzimbi naila mnegwe nesiga laba nyumba jiazimbi mwamesagawa omwana oyo taina bya majja kakati mulaze ebintu bye abirabye byasoba dokusanga abalala bagenda neje bagenze ne bakomawo ne batasanga bintu kati tata omwana ono tukoze tutya omwana oyo naba dentesezza naye tinze nja kumuwa ekifo wali awaka nekirabe katabyagala yagala bintu bye tukatukwa tempola mpola Enyumba yeja kugwa abere mu nyumba ye. Kali nagumikiza mpaka ditata. Cho ino mayanze jagala bintu byange. Jagala nyumba yange ngewe. Umikirizamu. Umikiriza mu kitawa bakugame tumikiriza. Tato lo chokwa nande mkatu muleke. Kwati ye kai kai ya yokea. Ona mtu ala speed. Erana ya jia kutu ala speed. Tata muleke ya wanzi nano. Nehu mkatu ya jia kwa tabulunji. Agumikirize muko mwano. Zisagala bintu byakunsu mbuwa. Tata. Oina plani je wale isi. Mugama jo mwano muenda gano ya wali. Hmm. Nzisi wagira muwandagano yao. Na ye usobolo jimu singira. Netukole ndagano. Ndagano tuja kujikola na ye kanso kenjo gene mune mchala wangu. Ndagano jajikola na ye vyo kusinga tebiri iyo. Omwana yo mwame sega. Ngayo tuwa wade tutese zako. Hmm. Pazi tuja gendeka. So tulabenga tukole ndagano mpozi musingire nyumba eliyo yabakanze mba mvude mu bulamu bwensi ngasobola okutwala nyumba eyo kati asabirira naye wakibanga sikyecho akwate mpola mpola agumikirize asabirira gofe yewe nuno ofe nyumba njikoze seti watanga za kusoso okufa chogamba gwe katonda kisoboka ate gwe katonda nawo gwe katonda ate naye wali mvude mu chogena musoko okufa Uwe mwusho kukufa. Hey, taja bivamu. Nawa sabi. Kwa ati nila mungu na mpola Jackson. Guma mpola, tukole nda ganeri. Uwe nda ganeri tesobose. Kwa ata mpola mpola. Nyumba ya genda kole ba mpola mpola. Uwa njenja gala uwasa. Katia urina mpola. Uwe mwanga checho ya galo sala uo. Uwe mwanga checho ya galo sala uo. Zerivyo. Nebyanki. Viva vigenda koma wano. Ati daba. Labo mkazi kwa wasa kwa gala kwa bintu biyele. Ya kwa gala kwa bintu biyele. Simu wa gala kwa bintu biyele. Kati ya hawacho mkama ati wivyo na biwa wikumi. Toso ya kugenda na... Nange nwani didabana bange vengenda zala. Tata nse kukuli ya bine bintu. Guminkiriza mja kwa. Ngeda kuguminkiriza burunji. Na yo kuzivu uruo. Endaga no tutajikola na inga tuse ya waka. Mpola mpola. Kwa sija kwesika. Untaga za nyonyo. Tuanza kuweta mtu mjeri no mweteno. Ate kati hiyo nziza mdoi doi. Tati, mtu vintu ziza mbinu nziza mtu mbinu. Mkulaze chifo, kasta mkulaze chifo mline nyumba. Nalizi sobe la gumi nkiriza. Na kukulide sende zo. Jole kana na mwana, wabanga ganyo kuuliriza. Jangu tugende. Jackson, nze mtu ya vintu ya mbibu. Nita, nkukulide, jaka la vintu ya angi. Nobu dobu, laba Jackson. Jangu tugende.
njagala bintu byange wonetereza njagala koyo mukazi wonetereza koyo mukazi oyo mukazi yakono ni ladala fatukeze mukazi yakono ni ladala tata oya sokula imbutufu omuganda wangu alesira balaba ikifo kyo nacho nawe kifana katukubira ho fulani tata ekitufu bagenze naye katika akati chendooza kutusabe katonda wanu waberenga uwo tubeko ne mututandikira na mutuzulanti si uwo chidegeza tugenda na plani lesigadde ushegedde bulungi nato andooza ensi ogirabanga bw'otambula obanga bw'etambula 0 7 9 6 8 5 2 enamba gyosobola okuyita kugwe nayagala okusala omubiri oyagala kusala mikono gikendeere oyagala kusala lubuto oyagala kusala matama oyagala kusala bisambi oyagala kusala mubiri gonna enamba gyosobola okuyitako gwe ntunuulira ondabe bwotya bwe nali emabega ne kati bwendi bw'olaba wenkyukakyuka mwattu osobola olyettanira oba osobola olijjumbira nobookinga lisobola okutuukako mu nsi yona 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 gy'oba oyagala bannange obulamu bw'ensi bwe butwe butambula tekyali muntu wakwesiga tekyali muntu gw'oyinza kwesigulyako n'ogamba nti ono gwe mba nesiga nkwasa ebyange no kati abantu bafuuka ba vampire buli muntu gw'alaba alina omusaayi maama osobola okuva eno mu ggwanga erya Uganda nga mukwatagana naye mwattu olutemya lw'eriiso lumu n'akyuka kati wuuyo taata we walabye byakoze olw'okuba alina omukyala omwengevu omukyala yanyirira alabika obulungi mu nfaanana ye buli kimu yamutegeerera era babeerawo n'obujogolijogoli bwe bakola bino biki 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 bwe batyo naye ebintu bwe bityo si birungi nga bw'obiraba ebyo byaggwa bwe bityo bwe byagenda era updates ku biki ebiriwo tujja kwongera okuzibawa na biki ebyagenda oba we byagenda mu maaso kale tujja kwongerayo ekitundu kyaffe ekirala kansooke mbasibulire wano lunaku olwaleero Saudi, UAE, Oman, Jordan, Kenya, Uganda, USA, London, that is UK over England, Canada, and season na mbagala nnyo kwa sababu ngo tadde ko limkulaba lifestyle this is government.